Okay. Phew. Nkereye. Nkereye obudde katono bunneme. Naye ntuuse. Number 1, Grace. Omanyi kati nayize bane nsooka ku checkinga live njikoledde wa ndi kuba Kaluba Property Services stand. Aha, number 2 ntandise okutiikinga. Sanyu bakusoose. Joya kusoose. Alaikum salam Saidi gwe nali kuwadde number 1 in advance kankuteke ku 0. Ay lero munkubye late coming mwabadde mwatuuseewo dda gale tugenda kutandika mu nsonyiwe eddakiika zensuddemu kale mbajja kubasaba akantu kaffe tukatambuze tutandikirewo right now tandikirewo no time to waste share obudde nga mu bukutte mutuuse nakiganda nkulaba sanyu nkulengedde toyomba bakusoose Shafiki nkulengedde salamu alaikum Hassan Kalule nkulengedde Saidi ziyategeera nkolagana yammwe ne honorable Mama Kiboga nkulamusiza Laila hai wa Kaluba Property Services hello. Alright, Namaganda, Nachide Patricia, Mwano Wengo, Nkulamusiza, Nachiganda, Walaikum salam. Mu sharinga akantu kaffe tutandike. We are on fire, Monsonyiwe. Nduddemu ko namwe sande mugimanyi. We have to lazy up, olunaku lubadde so busy. Ismail, Nkulamusiza, Bogere Sulaimani, Walaikum salam. Joy Mwena, Deborah, Nancha, Johnson, good day. That's my client. Nkulamusiza bambi. Mbeyanziza nnyo kubanga munneyunze. Let us get fired up. Tutandike ka programu kaffe. Tuogeremu ko eddakiika zaffe zino naye ekikolwa ekyekisa kyenkusaba nti singa tutandise walaikum salam nga tutandise okulaba no senga okwate obukwasi gurupu emu oba bbiri zonna z'ofollowinga n'okwata akantu kano n'okasuulayo oko n'okayamba wa ku magulu awo n'okomawo awo nange ogenda kuba onsasudde musera kakwata okasuuleyo nga tetunnatandika ddakiika emu tugenda kuba tutandise tutuno tutandise kasuuleyo kasuuleyo bannabutambala tukutumidde amiina baswaba mbalamusiza nancha finally here mashallah shida base joy mwenna nsanyusa okubalaba musharinga akantu kaffe bannange mu gwangu musharinge the bigger the number the better, the bigger the number the better. Twagala magezi tusobole okugaggawala bannange buli muntu yenna mu nsi anoonya kugaggawala. Johnson kyambadde nkulamusiza buli muntu yenna mu nsi anoonya kugaggawala. Mbaniriza leero sifulumyemuuko nange mbalese leero kakola obwedda ndi wano mu kisenge kyange neetuulidde nakati wenkyali senga wange Aliziki nkulengedde mwana wa senga wange senga Nuuru nkulengedde obeerayo mu Kamooli kale tugenda kutandika. Abeekuumidde wano olwaleero mbalamusiza bassebo ne bannyabo yemmwe abamu ku batono kaakati abatandise okukwata olugendo luno ne mumanya nti nno kaakati mwagala kugaggawala lutalo lwa kugaggawala ne tutandika we are on road to success. Nze wendi sisobola kugamba nti nno already natuuka gyendaga kuba nina ebirooto ebirala byenkyalina Anifa namubiri ow'emmamba nkulamusiza naye I can say that I'm happy with the way God has blessed me, pressed me as well. Wendi kaakati I'm alright. Naawe wenna gwenda olwaleero nze naawe wakati wange naawe tumanyi kye twagala kubeera bulungi. Kyekyabakuumizza obudde okubanga muli wano olwaleero. Mu bulamu bw'ensi nabategeezezza nti programu yaffe y'olwaleero tugenda kutunuulira kwezuula.
omuntu yenna atamanyi buvo bwe tasobola kumanya waali, tasobola kumanya buddo bwe. Joyi nkulamusiza, Joyi nkulaba nnyo, ongoberera nnyo neyanziza. Waliwo omwami omukyalo omulala Lucky Wanda oli wasina bakulaba, waliwo ne binti ngenda kuwandiika amanya g'abantu bange wano benda abanfiirako ennyo era nga njagala mbamanye personal making sure nti no nina ddala kyenkyusizza mu bulamu bwammwe. Bannange olwaleero tuzze nga tuzze okutunuulira omuntu weezuula otya. Luli mbadde nkyabannyonnyola nga mbagamba nti nno omuntu atamanyi buvo bwe tasobola kumanya waali and therefore tasobola kumanya buddo bwe. Definition of purpose. Yes, we go home. Okay, mwami Yasini nkweyanziza nnyo nti omuntu atanaba kumanya purpose. Omulamu wali olabyeko omuntu ng'akola ekintu nga tekinyuma tekiriyo oga oyo naye talina mulamwa, talina kyatugamba, byayogera byonna nga tebisobola kukolera makulu mu bulamu bwo. Omuntu oyo wali otuddaawo ne weebuuzaako nti kubanga life is perception, ndowooza kiki ekimakinga omuntu oyo mu ndowooza ye okulowooza nti kyakola kituufu. Kuba abantu ffenna tetwagala kati nga nze Haji Yasini sobola kujja wano n'entandika kweyogerako kibi oba ekintu kyonna kye ndowooza nti is negative. Kakati ogenda n'olaba omuntu ng'alina ekintu kyakola but is negative naye n'asigala ng'akikola. What makes that person do what they are doing? It's the way gye bali programmed, gye balaba, gye balowooza mu bwongo bwabwe, kikye bali ne babeera nga balyoke nakyo bakikolera bakikolera, oba amazzi gamulumye n'agafukaawo nga bw'ayagadde. Omuntu oyagadde okubanga olina ebikuli mu kamwa okubiwanda, oli n'abiwanda buwanza awo nga gwe tosobola kukikola. Like what makes omuntu okukola kyakola, ekimufuula kikyali kitwagala okubaako olwaleero. So omuntu okwezuula, njagala nze mbaddireyoko katono ku background okumanya omuntu kiki ekyera ekimufuula kikyali. Nze olwaleero Haji Yasini nazaalibwa I'm just a body. Nenzaalibwa Sheikh Muhammad Ssekimwanyi ne Hajjati Mariam. Ne bampa amannya 23 Yasini Bakaluba Ssekimwanyi. Those are just words. Mu bwongo bwange ne nkikwata nti nze Yasini Bakaluba Ssekimwanyi. Era ekyo ne kitandika okubeera nga yafuuka identity yange nga nze ng'omuntu. Nenchikwata nenkiteekamu nti yafuuka identity yange ng'omuntu. That is me. That's me. Nenvaawo ne bantwala ku kasomero ka nasale kange nensoma. Nenvaayo ne bantwala ku Biraali ejjinja. Nenvaayo nenkomawo nengenda ku somero lyange baliyita Frobero. Nasomera nakaawo ku ne banteekako ebukoto Muslim. Ne bantwala ku Biraali. By the way, nze let me tell you a short story. Omanyi njagala nnyo storytelling naye ngenda kubeera mu bwangu nnyo tusobola okukachinga up n'omulamwa gwaffe. Kubanga last year abantu twali wano nga I had family issues. Kakensa n'agenda n'ateekayo ka video kange. Ne mulaba abantu ne bandishinga nnyo, waliwo abafamily abaaliko they were on the opposite side. And someone was saying, gwe Yasini wagira wano mubuulire simanyi kwewabutu. Abantu abagenda abasobola okugenda Kakensa ne mulaba video ya Ssekimwanyi. Ne batandika okugira mubuulire kubanga yali committing suicide, kwetta bwesi gwe mulimu gwali omanyi. Platform gye ngenze nga mbuildinga ennyambye okubanga nina engeri gye ngenda nga mpaamu story yange. Ne saagala kuba nti nno ne vindicating nejjamu biki ebyali bintuusiddwako ebyo byanjogerwako, but at least I get a chance nembanga abantu mbategeeza lwaki njagala nnyo mumanye lwaki njagala nnyo okubanga nnyamba omuntu gwe mpulya nti ali mu buyinike zo nina ekirala ate kye mba nkifuniramu. Naye lwaki nze
ebukoto Saidi kinyambye kwoli kinyamba nnyo okubanga family member ne omwana wa senga wange mulabyeko wano. When I'm telling my story ne mmanya nti waliwo omuntu asobola okubeerako nga they can identify. Nze mama wange bwe yandekaawo I was young, muzeyi wange nankwata nantwala Ekyaggwe. Ekyaggwe mwawulyako ettaka lye mwagambye twali mu Rangoza lye bagamba ettaka lye Nagula yalinawo engeri ya kayumba. Ne banteekaawo yalina omukyala gwe yalina omukyala yali ndowooza yamufuna mu biseera by'obuto eyo nga bakola bikampeyini awo. Omukyala oyo n'asigala eyo, she stayed there with me. Ndowooza muzeeyi n'abanga takyajja. One day ne babanga omukyala oyo yatuuka nga ayagala genda. Omwana oyo gw'omulabye naaza abaddeko kuno aliziiki oyo, senga yasanga omukyala oyo yali agenda kuddayo in the north ng'anoba ng'agenda. Yansanga antwala ng'agenda naye kuba baali bansuulayo eyo nga ndi mwana muto. Kati omukyalo oyo bwankwata nanziza ewaka ne bankwata ne bantwala Ejjinja. That is how I started my education. Ejjinja mu kubeerayo nina life gye nayitangamu, saagala kwogera ku bantu abo abaali bannyamba. Nalina omwana wa taata wange yandabirira, taata wange agizaake. Kati bwe ntandika okusoma nkubulya like how obwongo bw'omuntu obutandika okubeera programmed okufuuka kikyali oba ne byendaba wano nti nina engeri gye mbabulya mu stories zino zisobole gwe bikwate ng'otandika okukwata obulamu bwo, nkuteekateeka okwata obulamu bwo otandika okubuteeka mu nze osobole okwevumbula. Lwansonga nti abantu abasinga mu mmwe mufuna education, naye education si yegenda otuyamba mu bulamu bw'ensi. It is how you use the education you acquire. How do you apply it? Kati mwenna muli kuno munda bulwalira ebigambo bye mbagamba, but what is going to make the difference is how you understand, how you perceive, how you receive the information jembawo olwaliro bye bigenda okubafuula, bye bigenda okitegeera naye okitegeera oti ffenna entegeera zaffe kale ziri ku different vibrations. Now bwe ngenda Ejjinja ew'omukyala mwannyinaze oyo yafa. Waliwo etwagenda baali bayitawo Bukeeka, waliwo omwami baali bamuyita Ramanzaani. Kati Ramanzaani nalemerako nnyo nga njagala kusomera Jjinja, ngamba njagala kugenda mu kisulo. Ne banga oli mwana muto tosobola kubanga oli mu kisulo. Ne bantwala ewa Ramanzaani, ne bantwala ewa oyo sister wange. Kati sister wange ne babulwa obudde obunkomyawo ebukoto during holiday. Ne bankwata ne bantwala ewa Ramanzaani oyo. Ramanzaani twagenda kuwummulirayo, yali ku ludda lw'omwami oli eyawasa sister waffe. Naye omwami oyo ndowooza yantunuulira bwanti nga tanjagala, nga alaba akavubuka ke baleetedde ku mwana wa mutabani we nga tanjagala, ndowooza nga bandeese naye nga talina kyakunkolera, nandekawo. Ekyasooka nga twakamalayo ennaku nga 2, ekintu ekyasooka waliwo omuvubuka eyali abeerawo najja nga alina ebintu byayogera nga sibitegeera. Nze nga nkanyagamba gundi akyusiza eddoboozi. Kati ne bampita ne banga oyo muveeko amayembe gamulinnye. Nentandika okutya okw'ekitalo. Kakati enkeera we baakeera nga bagenze okulima, nentandika ng'okwekweka walingawo obumwanyimwanye nga saagala kumiitinga muntu ono. Omwami oyo n'akomawo n'aŋŋamba, lwaki tewayanise buliri? Obuliri nali amazzi gaali gampitamu ekiro. Kaakati nempoza n'olwaddako, naye nali ntya mwami oli eyalimu ekintuntu. Even the following day saakola ki, saateekayo buliri. Najja omwami oyo kye yakola yangera ssaawa ziweranga 7 n'akwata n'agenda mu luggya. Omanye enzija z'omukyalo muyitamu mukoka. N'akwata ejjambiya n'agenda ng'agifumita bw'ati, n'akuba enfuufu eyo n'agiteekawo n'agisaasaanya. Ozaawera sanga 7 kamanya akasana si ati ojjukira weebale nnyo Saidi. Nampita yasiini jangu n'aŋŋajjamu essaati. Nankwata n'aŋŋamba teekawo olubuto. Enfuufu y'okusaa 7 n'ogyebasaamu bw'otyo olubuto. Olubuto kuno enfuufu n'esooka n'enjokya n'embeerawo naye nga n'ennyindo omanyi ng'ogiteese ku nfuufu bw'otyo.
Nentandika okutulukuka bwe nti entuuyo ng'omwami oyo yengeri gy'agezaako okuyigiriza omuntu osobola otya okubanga ojjukira okwanika ebintu okwanika obuliri. Naye emyaka gye nalimu I think nalinga mu P1. Kakati wayitawo ekirenga kimu, wayitawo nga wiiki emu. Tugezeyo no ku holiday. Enkuba n'etonnya. Ne tuddukiramu omuvubuka gwe nali naye baali bamuyita Haruna. Enkuba bw'etonnya ne tugenda ne tuddukira mu nkuba. Omwami bwe yajja era yampita buyisi bw'ati n'ajjayo ejjambiya. Ramanzani simanyi oba akyali mulamu ensi eno mwe tulabira ku bino ebintu. He might see it and if he can see this video I will be more than happy. N'akwata ejjambiya eyo mwe muwulira ekintu kye bagamba omuntu nti akubba ejjambiya y'oluyi. Naye omuntu okukubisa ejjambiya bw'oti pa obulumi omuntu bw'oyitamu. Naye natuna ne ŋŋamba ne ntandika okulowooza nvudde eti ebukeeka. Baali bayitayo bukeeka. Kakati kye nakolanga waliwo bibaase biyitawo bibaase babiyitanga bya peoples. Naye bwe nabalabanga nga bagenza okulima ne nziruka ku kkubo nninde bibaase bye bya peoples. Olw'ensonga nti no mukoddomi wange yali avuga bibaase ebyo nga batutwalira bwereere ffe. Kati nga nnyimiriza bibaase naye jjukiranga n'olugendo olutambula okuva ebukeeka okudda ebugembe sirutegeera. Kakati bwe nabeerayo binayitamu sisobola ku episode yonna nja disrupting because of that. Nenvaayo ne banzizayo mu kisulo nga oluwumala luweddeko. Nensabirira ekisulo nensabirira bannange tuddeeka nga mpulira nkooye. Now we twamala okusoma ne tutuuka okuwummula, but this was like P2. Nga abantu abaana be abasomanga ejjinja baalinga baana basiraamu bavudde Tanzania bavudde gye bavudde nga bajja ne basomera awo. Kati we twatukanga okuwummula nga mulimu abaana be balwawo okukima. Nagenda okulaba nga nze bandekawo ewakaawo bandekawo ku ssomero. Naye nga waliwo famire ya Ayubu Nsibirwa wano ebukoto. Bali batabani be basoomu nga bavuga ebimotoka nga bajja ne bayitawo. Kati baba bayise nga babagamba mujja yo Yasini ku ssomero ne muleeta. Baba bayisawo ebimotoka byabwe ebyamanda nga bapaakinga ne bajja ne banteekamu ne bantwala. Nalwayo nga tulina stories ze tulina ez'amajinni. Omumanyi naawe eby'essomero nga tuli bato omanyi domuzo okutandika okukalanga owulira olimu bwomu as a person. Nentandika okutya nga musigaddemu abaana abava e Kenya abakine batandika okuvaamu kale in the wrong run ne bakujjawo. Kati nentuuka ekiseera ne neetamwa nga njagala kuva jjinja. And now we baatuuka nga banziza the following term nakomawo nkaaba najja nkaaba. Era bambi omwami obamuyita Somu yafa like 2 years ago. Buli yansanga nga ngamba Yasini wakula tokyakaaba kuba nabakaabiriranga mu kiroole ekyabwe nga bantwala ku ssomero. Kakati tamu eyo yampisa bubi ne ngamba saagala kudda jjinja. Ebiseera ebyo ne muganda wange bamuyita Waswa ono bwe mwawala batulwanagana last year ye yansibisa nenga sigenda kudda jjinja. Kati bwe ntuuka ekiseera nga depression omwana omuto oyinza okugetinga depressed naye nga tokimanyi. Ne ngamba ngenda kwewa obutwa. Sigenda kubeera ku ssomero lino. Tebagenda kuddamu kundeka mu ddoomu nga bwe bandekamu ku luli. Waliwo omwana baali bamuyita Abasi nga yajja omukono guno nga naye alina eddagala lyamira ng'abaana abato bw'obamanyi. Ne ngenda ne musaba ku ddagala lye ne ndikwata ne ndimira. My aim nga ngamba I'm going to die ne mmira eddagala ne ntuula. Now after like 5-10 minutes thought about it nenga saagala kufa. Kati Abasi kwe kuŋŋamba Abasi simanyi gy'oli myaka mingi nnyo eno ndowooza zaali early 90s. Abasi n'aŋŋamba ky'omanyi kye tusobola okukola jantugenda ozannye ku mupiira. Bw'onaazannya ku mupiira obutwa bwe butuuka ewali omutima bujja kuyitamu buyisi mangu bw'oti ate nga n'entuuyo zifulumya zijja kuba zifulumya obutwa. Nga tugenda nga tutandika okuzamba omupiira ne nali goalkeeper nga nenze sidduka nnyo. Kati abantu ne baŋŋamba ogenda kufa kati nga ntya nga njagala okutoloka. Waliwo omwami awo yali mukwano gwa muganda ngoyo Waswa nga ngenda njagala mubuulire ti munne nina bye nnywedde ndabika ngenda kukola ki kufa. Kakati
bansanga nfuluma gate awo Ebugembe Islamic abagimanyi oli yansanga batusanga tutoloka omuvubu omwami yatusanga yali mutabani wa Kiggundu omwami ono ebambi yafa bannange enseno nankomyawo ewaka nankomyawo ku ssomero olwo bwe bamubulya kyenkoze ne bantwala mu ofiisi ebiseera ebyo headmaster w'essomero eryo baali bamuyita Balunywa nga waliwo n'omwami omulala baali bamuyita Yahaya ndowooza Yahaya yali asomesa fiqh Lucky Wanda nsanyusa okukulaba waalaikum salaam obedda gwe nninda ne Joy you are my good fans ne Shamimu Namazzi kakati ne bankwata ne bantwala ejjinja mu ddwaliro ne bankuba empiso ne bampa amata ngezeeko okusesema kati saasesema or anything like that ne banzizaayo ne babagamba I don't know what they did. I was just a kid ne bankomyawo ku ssomero Yahaya ne bangamba ngende netegeka ebintu byange nkyanga bagenda kunziza kanao ne webanzizeeka the following day Yahaya oyo nampita erinnya lisikyalijuka ne bantwala mu office. They spoke to me for like 2-5 minutes ne bankuba kibooko. I don't know how these people think. Ne bankuba kibooko oyagala kwetta oyagala kukola bikyededede ne banteeka ku motoka ne banzizeeka ne bampa oyo master Yahaya yandeeta paka waka n'abulira muzeeyi kyekibaddewo bwoti ne bwati muzeeyi bwe yabiwulira teyanziramu yatunna butunuzi bwati nzijukira ekigambo yangamba abantu banoonya bulamu gw'onoonya kubutwala nakale n'asituka n'agenda kati nembeerawo nga muzeeyi mmutya ennaku ezo ezaddako kati lumu muzeeyi yakomawo nagenda okumulaba nga yali avuga bwati mmotoka ng'ajja omanyi bano abaana abato ogenda oddukayo tannanga genda eri ate awo kaakati nentandikira ddala okumutya nantonga oli mufaani wange sooka oleke mmala okubulya kasitoori kano tutandike entandika okumutya kati muzeeyi Saidi kirungi nnyo nkwagala nnyo wooli sitoori eno obadde ogiwulira muzeeyi n'agamba nga yali ayagala nnyo osoma eddiini n'anteekawo nga n'aŋŋamba omwana oyo bamutwale asome ku Biraali ebwayise. Biraali eyo ebwayise mugitegeera awo ku bitaala kakati ne banfunira ekifo naye ntandikirayo okusoma P2 but to my amusement up to now nali nsoma P2 naye nga nkeera ku makya n'entambula okuva ebukotunga ewa Bidandi nempita ekyebando nensala paka Kaleerwe nengenda paka ku Biraali naye nga wabaayo enfuufu otuuka enfuufu ekukutte wenkuba bweba yatonye ebisooto bibeeramu kati kye nakolanga nagulanga obugatto buno buba buyita bu Chinese nga ntambula awo Kaleerwe sierabirawo waliwo otuuka ewali ekyala wennanaabiranga nengenda nensoma bw'otuuka okuvaayo obugatto bu Chinese obwo bwalinga bwa black nembujjamu nembuteeka mu kaveera ngaawo ntambuzaawo bigere naye ku makya akayinja k'okukubaako bw'oba omuntu wali oyiseeko ewali kamalamu jjukira ekigere bw'okeera ku makya nga tonnaba kinaba kibaako akantu kibanga ekikoze akabubi kibaako ekiseereraseerera kati buli lwali nnyo nali sirina magezi ganaabangako okusooka nti ekigere bw'okirinyisaako mu mazzi kigonda kati ng'okeera n'olinnya ku bugundi obwo ne bugenda nga bukulinnya obulumi obwo n'obeera nabwo kakati bwe natuukanga ku ssomero nga bweraliikirira ku baleeti naye ng'obeerawo n'ogenda n'emiwogo gino gye twakwatanga ne tusiba mu mawulire kimanyi ezo ezibeerako akagundi ako akanaanuuka ku lanchi bwetuuka n'oyiya kati kye twakolanga ku lanchi nga tudduka Kaleerwe ku Kaleerwe abamanyiwo ku 7 ebimotoka by'ebikajjo byajjanga ne mugenda webamenyangayo bati wabangawo ebisigosigo bye basuula naye nga mukikola mu bwangu nga tebannaba kuddayo eri kusoma folo nga tudduka n'okudduka ne tuva olumu ne tutasaala ne tudduka ne tugenda ne tulya ebikajjo byaffe ebyo then n'omala n'odduka mangu n'oddayo ku ssomero olwo kati nga nyingidde ndowooza nali nyingidde kati P3 olwo tutandisa obutaddayo ng'obudde bukyali weziwere 10 n'okatambuza akagendo n'oddayo think bwe natuukanga P4 ne ŋŋamba no sigenda kusobola kubeera wano nenkwata ka uniform kange ku Biraali I think twali twambala bbulu
naye nga kajini kakachi ka brown kakati kakachi ako kye nakola ne nekyusa essomero ne ngenda ku Bukoto Muslim bwe nkyusa ne ngenda ku Bukoto Muslim nga bwe mba nva awaka nina ka uniform kalala nenge kyenva njagala ennyo ebikajjo yes gobadde ongoberera ne nkwata ka uniform kange ako ne nkakyusa ne ngenda ku ssomero eddala naye nekyusa essomero nga tebamanyi okutuuka we bangwamu ne bantwala kasomero akasembayo akali Frobero we nasomera primary n'enjimala ne ndyoka ngenda ekibuli naye story yo kanjirekawo kakati tutandikire ddala buli omu ekinziziza mu story eyo omanyi bw'obeera ku social media kuno nze ninako abantu kuno abamanyi abalaba like what I'm telling them they can basobola okukiraba wano Saidi obaddeko gwaba nzijukiriza n'amannya ga sister wange gye nali nti buli muntu yenna ali wano olwaleero alina story ye nga omuntu now story eyo ekuyamba okushepinga n'ekufuula kikyoli mu bwongo buli lwogijjukira ekuyamba to define who you are n'ekuyamba okumakinga mu defining moments ekuyamba okugamba nalinda byeko kino ate kino kisobola kyokunnema mu bulamu bwange nduubirira kubeera kino bwenti kakati ekizibu ekibeerawo wakati awo be bantu abafuna ebizibu emigo gya Bilali yali mizibu nnyo sheya basi abasomeyo mu kimanyi ebizibu ebitutuukako wakati awo bisobola okubanga bye bitugenda otufuula kye tuli oba ebigenda okutubreakinga okay ako nja kudda tugenda kuba tunyumya along the way you know me ngangezako nammwe okubamanyi kakati story ezo ze zigenda zitu breaking era ze zitufuula kye tuli naye wakati mu kwagala tutuuka ekiseera ne tubanga tulina bye twagala okubeera mu bulamu kakati ebitufuula kye tuli mu bulamu otandika na kumanya kikyoli kyakwafectinga kitya n'omanya nti njagala okubeera kino nekyoyagala okubeera what you want to be has got nothing to do with what you want to be. It has got nothing. Olina kumanya bumanya nti no sobola okukozesa experience eno nemba nga nja applying, but how do you apply it nobanga oja applying positively? Abantu bobanga wava mu family nga njavu nosigala mu mutima go kati nze ndabagamba omuntu gwe babbaka akagali ku boda mu gye kinana nga bakyakukusa sukali omutwale Kenya olwalira asobola okutuula mu bantu n'abagamba nze senga tebanzi bako kagali kange mu gye kinana senga ndi mugagga naye mukuva mu gye kinana waliwo abaana abazaaliddwa nze nazaalibwa kinana mugumu nga kati bakoze ne bagaggawala, and you are still telling a story of almost 40 years ago nga ye yakusiba olwaleero nga ekyakutuukako you never came to terms with it. Totuuka tokirowoozangako nti nno kino kati kansenvule nve wano nzire wano nafumbirwa omusajja nanneefuulira nga ekyo wakiremerako n'okutuuka olwaleero. Bannange kangezeeko okubabulya nti obwongo bw'omuntu yenna ali progressive atuuka watuuse, first of all ategeera situations, azaawula ku bantu, asobola okusalawo mu bwangu. Bye byokka ebitu making to be different. Nze nzijukira wano last year nali ku social media nwanagana ne mukoddomi wange Haruna Semakula twekoze bwe tuti naye ku Yidi nali erugogaawo Haruna n'asiba mu motoka nampita muko ne muga muko nengenda wali n'afuluma mu motoka ne twegwa mu kifuba najjayo abaana. It was just like a moment yajabuzi ne twebuuza ne tukola ki ne nze nsuubira nti abantu Haruna mwami mulaba ali progressive mu bulamu bwe, nange nsuubira bwento bwendi ng'omuntu nti ebintu buli lwokiraba nga tekikugattako mu bwongo otuuka ekiseera n'ogamba nti kati kino kankikomye wano kaŋŋende, this is a negative, kino kintoolako kankiveeko. Kati tudde ku mulamwa gwaffe ogw'okugamba nti nedefininga ntya ng'omuntu. Nakugambye gwe baakuwa erinnya lyo
n'ogenda mu masomero ge wasomeramu eddiini gye wasoma n'abantu be wa miitinga baatandika okukwata ne bamoldinga kye bayita obwongo bwo nga ggwe n'obeerawo ng'omanyi nti ewaffe tuli basuubuzi b'amali baffe tuli balimi and what have you naye oyinza okukeera ku makya kambabuulire omuntu ebiseera ebisinga n'omuntu asakisiidinga mu famire be bantu b'owulira be bagamba nti that was the black sheep of the family omuntu gwe bagamba abantu abalala gwe batunuulira ng'ebintu byakola si byamumu era nze olaba kati the road I'm on right now I communicate less with my family kuba bo bamanyi balina we bamanyiranga yasine like we have an identity of our own nga ffe nti tulina kweyisa bwe tuti bino bye tulina okukola kati oli ayinza n'okundabanga wano wenjuge naga yoyo atava ku social media lwaki ayogera nti obwongo bwange vibration kati nina ebintu ebirala byendabanga nze omuntu kati bo tebabiraba era tebabiraba nti buli kintu kyokola sooka otunuulire omuntu oyo perception ye ey'obulamu eri etya ffenna tetusobola kubanga tuli ewantu wewamu at the same time kyova olaba lives zaffe ziri different omubeera nga muva mu kika kyekimu muba mu famire yemu nga naye mwenna amagezi gammwe ganjawulo nnyo kati nga mbabuulidde mu kintu ky'okumanya okwetegeera ndikwa yes vibration over higher level omuntu omulala aba tagitegeera lwaki akikola ate kambabuulire ekintu omuntu okusucceedinga success omuntu olina ogibeerako nga naye you are ready to take other people along with you kuba teri muntu asucceedinga mu bulamu nga takolaganye n'abantu balala no bw'otandika kati nzija wano ne mbagamba nti nno mbayamba ngenda kukola kino but along the way meeting omuntu agenda okuŋŋamba nina kapoloti kange wali ka millions 2 kale ne muganja kakutundira ogenda okutuukayo n'ogaa naye kano kali worth millions 5 osobola okukeegulira like bwe nkuyamba wano ate naawe oyinza okunnyambira wano mubankubira essimu nyinza okusanga mu immigration bwe mba muyambe mu ky'okuzimba ate nanyamba mu kya immigration like that is how people connect. You cannot do away with the people. The only thing you need is to understand how to deal with people because human beings are just abantu bali so weird. Naye Mukama bw'akuwa ekitone ky'okubategeera n'omanya nti nina okudiiringa n'abantu naye ndiirinze nabo bw'otyo kyekyoka kye weetaaga mu bulamu kaakati ano yabadde alowooza nti neebase kati omuntu yenna eyabadde wano last week n'obanga okomyewo olina ky'ofiidinga bakiyita curiosity okwagala okumanya kiki omuntu yenna buli lwobanga curiosity ye yekuvuddemu ng'otandise okubanga toyagala kumanya kitegeeza omuntu oli controlled by ego mulimu omuntu atayagala kumugamba atayagala kumanya n'abanga mu bulamu bwe akitwala nti nno ategeera buli kimu kuba abantu bwe tufunako ekimu oyinza okulowooza nti nno byonna biweddeyo naye biba tebinnaggwayo kati omuntu mu bulamu asigala ng'ali curious buli lwalaba nga waliwo ekirungi n'atunula n'agamba kino nsobola kijjamu nti abantu abatandika okuprogressinga mu bulamu ate kyenjagala mutegeere nti ffe ng'abantu wakati mu kwagala okumanya ebintu ebitusumbuwa curiosity bwe tugimanya like bw'otandika okumanya nti neetese mu ngeri y'okuzuula era otandika okuteekamu amagezi agamanya nti kyenjagala okuzuula nkijjeewa mu bulamu kye tuteeka mu bwongo what we feed our minds kye tutandika okufuna olwaleero abantu mwekonfusinga nnyo mutabangula nnyo obwongo bwammwe ojja wano n'osoma ekintu ekirungi nga bw'onagamba nti kuba ebintu by'okwezimba mpisa muntu ebigambo by'obisengeko otya ayogera otya n'abantu attitude ye eri etya byonna birina okubeera nga biri consistent kati omuntu bw'obanga ova ewantu ewali ebigambo eby'amagezi bw'obanga ddala ogambe nti nno kati ekisinde kyendimu kyakwekulaakulanya kyakwezuula kyakweyamba nga bw'ova wano olwaleero ng'omaze okuwulira ebigambo bye nkugamba nodda butereevu nga omukutu gw'ogenda okuddako guliko bya buwemu guliko bya bufere
guliko, because obongo negative and positive, obongo you cannot think bintu bibiri at the same time. Omuntu tosobola kubanga osanyuka ate ng'okaaba. Amaziga g'okooba galina kubanga gasanyu si gannaku. Era bw'olaba ng'okaaba amaziga olinga akaaba nga gannaku n'abanga aseka aba taseka aba munnaku. Kakati nze mbayigiriza nti from where you are right now, tandika ogamba nti kati ngenda kwekolamu omulimu mu mwaka guno, ngenda kuba nina ekintu kye neefeedingako honestly nga kigenda kunnyamba, nga nze nti ngenda nfunyeeyo menta wange, nti omuntu bw'ati yagenda okummentalinga mwegombe. N'ekirala ne wano mu Uganda oba olina wooli, funayo omuntu oba mu famire oba omuntu, ffenna tulina abantu betwegomba, naye funamu omuntu omu gwe weegomba ku kya famire, omulala gwe weegomba ku ky'eddiini, omulala gwe weegomba ku ky'ebyenfuna. Otandika okutunulya obulamu bwabuteekamu ate, and it's not good by the way, era okugamba ennyo omuntu nti gwe neegomba and what have you, no. Kireke, kubanga later on it tends to be kind of competition. Wekireke munda naye funa idol wo muteeke mu bwongo, omutunulire, watch them closely. Kirungi nnyo ofune ekintu ku muntu eyali akozeeko ekintu. Kakati tutandika okwezuula. Tumanya history waffe abadde alina kyatu affectinzeeko kinene nnyo. Tuyize engeri y'okumuhandolinga. Nina bba wange yandekawo, nina abazadde bange they abused me, nina kino like okyabikkiriza bibenga they are factors ku bulamu bwo olwaleero, oba obirese mabega gwe kati okkiriza nti ntambudde. Mwenna abali kuno nsuubira muli above 18, muzadde ku baana, tuli bazadde n'abatazadde Mukama batasobodde ku blessinga, mulina abalabe musobola okugaidinga. Mbasaba ekintu kino tukiyigiriza abaana baffe nti omwana mu nsi, tandika okuyigiriza omuntu nti omwana nti omuntu asobola okukola ekintu ekibi, but that is their own way of doing things. Yigiriza omwana nti musobola obutategeeragana ku omuntu n'ensonga, naye it doesn't necessarily mean that omuntu oyo mubi. Muyinza okugamba nti gundi oyo tugenda kukwatagana and what have you, and that is it. Otekewo embeera ey'obutakuumira busungu mu bulamu bwa muntu, otekerewo embeera ey'okuba nti omuntu asonyiwa. Ekintu okusonyiwa munaagamba kijjirawa ku programu eno gye mbagamba. Omuntu atasonyiwa, nze ndabye abantu who have been destroyed by anger. Omuntu n'akukola ekintu, omuntu nga talina ability esonyiwa, olw'ensonga nti nno talina ability esonyiwa, oli ne bw'amusonyiwa ye takikkiriza nti nno agundi amusonyiye, okitegeera, nga alina obulumi obwo, naye ebintu ebyo biba byava dda abaabirabira ku bazadde be, abaabirabira ku bantu be yeetoololamu. Nze kati kiringa bwe nfuna ekizibu, I tend not to talk about it too much. Kubanga mba nina mukyala wange nenzijanga gundi yansobeza nenjogera ne mukyala wange by default agenda kubeera ku side yange. Now if ntandika okuengaginga mu kintu ekyo ekiri negative, it means nti omukyala agenda kutandika okumpaga, atandika okubanga pressure yange agisitula negatively. Tetusobola kutegera situation, tetusobola kugivaako, ne tubanga twebonyabonya obwongo bwaffe negatively. Omuntu ate asigala nga ali mu negative vibration, tosobola kubeerako kintu kiramu kyokola mu bulamu. If you forgive, nkiraba Evelyn akyogeddeko, bw'otandikanga okusonyiwa n'okkiriza nti gundi oyo simutegedde kamwesonyiwe. Mulimu abantu naturally nga babi, nga tusobola kugetinga on naye. It's better to let go and move on with the world. Ensi erimu abantu billions 7.5 nkukakasa. Waliwo wanambulidde nti ali South Korea. Watuuke South Korea waliyo mwana wa kitaawo, waliwo waani. Naye kyotegeeza tolina bantu b'okolagana na beno. You can always move on. N'abenganda bwe babanga bw'olaba vibration yeegandde ddala okukwatagana nabo, don't let them destroy your peace. There are certain other people somewhere who can be good to you. Otandike,
olina ab'eŋŋanda nga 3 oba mmeka, but you only have one life. Sibagamba kuva ku ŋŋanda zammwe, but try to assess. Kuba buli kintu kyonna waliwo program gye nalimu ne mbagamba all small disciplines affect big disciplines. Okay? Nti bw'obanga omwami odda awaka ng'osasula school fees, osasula rent w'ennyumba, ojjanjaba abaana, naye n'okomangawo nga buli kaseera onywedde omwenge ovuma abantu. Akukokka ka indiscipline akamu k'okoze kadestroyinga ebirala byonna. N'akakisajja kijja ne kituvuma ne batandika okwerabira ebirungi byonna by'okoze. Therefore, obuntu buno obutono buleme kubanga butuzunza. Kati mu kwezuula olina just ku developing your mental faculties kubanga osalawo mangu. Nze omuntu bannange olwaleero okunvuma nanzijako kizibu. Nze nkugana ensonyiwa n'omuntu eyali ankoze ekibi, omuntu eyali ankutte nansi, and I'm okay with it, but I have trained myself, I have trained my brain okubanga ebyo biraba nti abantu baliwo kutukola bikyamu, abantu baliwo kutubba, nate tekitegeeza nti abantu bonna babi. I don't know whether you get this point. Kati omuntu atandise okwetegeera atandika okubanga takosebwa. Nze waliwo omukyala awo entinda ku katale. Omukyala afumba banne kabalagala awooma. Omukyala oyo ngendawo entinda awo ng'oweta otandika okukkirira ekisaasi. Oba mulimu abantu abatero muyinza okuba kwano ngaliwo agulako ku kabalagala w'oyo omukyala. Naye omukyala nze natambulanga ne muzeeyi wange buli watuuka buli muntu yenna bwe yagulangako ekintu oba nnyanja biki. Atanga maama wange gyebale oliyo otya nno mugyebaleko nagenda okulanga bamumanya kwega that was his attitude. Kati nange kyankwata ne bwe ngenda mu supermarket mbuuza okuva ku muntu wennyingirira nenjira munda ababeera ku katiiru mugyebaleko like you believe that is how human beings should behave. Naye omukyalo ono natuukangawo noyogerako oko naye gyebaleko maama ndende. Well, most people welcome it. Kuba si buli muntu ajja nti naabuuza akola ki, you know, that is just having polished manners. Omukyalo kale obadde oyagala ki? Mbadde njagala kabalagala wabbiri n'amukuwa n'agenda. Nagulawo n'engula okutuuka nagamba ebintu by'omukyalo ono biwama naye kamwensonyiwe. Naye natuuka n'entuna n'engamba like this woman must have dealt with certain trauma. Alina ekintu ekyamubonyaabonya ku bwongo bwe n'atawona mu bulamu bwe n'asigaza attitude. Katugambe oba yafiirwa mwana oba mulimu ekintu ekikutuukako mu bulamu bwo and you don't recover. But ekintu ekyo bwe kitandika okuwonoona attitude yo gwe ng'omuntu, it means attitude yo bw'eba efudde buli w'olaga wonna, buli muntu yenna gw'ogenda okubanga okolagana naye still ogenda kuba ofindinga obuzibu obwo. Kiringa nange bwe najja wano oba omuntu n'ayogera nange bubi n'entandika okujja gwe okoze bw'oti ne ku blocking and what have you. Well, abalala bayinza okukiyalinga up ne bagamba is okay, but if you keep on going like that, nze abantu munkubira amasimu abasinga abamu ne sigakwata ne sikola nti nga nina byenkyakola ebirala. Nze okwogera naawe nga sigenda kuwa okaminga mu mutima gwange, ngenda kwogera naawe nga nina divided attention and what have you ku decisions eziri ez'omugaso mu bulamu bwo. I would rather not kuba ngenda kuwa misleading information nga ate onneesize oba nkuwe information nga sigirowoozezzaako gw'ogitwale nti kikulu kubanga onneesiganga muntu agiyagambye naye njagala nemba nga nkikugamba nga wakitegedde. Kati okuddayo ku kiri kye tubadde tugezako mbadde njagala okukimaliriza nga ngamba nti omulamwa gwaffe ogw'olwaleero tugezeeko okulaba nti we are possessing our minds ng'abantu. Bwe tunaapossessinga obwongo bwaffe ffe ng'abantu ne tugetinga in control, ebirala byonna bijja kutandika. I mean, tewali kikufuula kirala okuggyako ggwe ng'omaze okukyefuula. Bwenkeera leero ku makya omuntu n'anvuma oba najja n'atandika okuinfluencinga gw'omukyalo oli n'akugamba kola bw'oti n'olaba nga olina engeri gy'ogenda okukosaamu famire y'omwami naawe n'oba nga osobola okukontrolinga n'omanya nti omuntu ono ampabya
n'alikoze bwe nti kitegeeza nti ogetinze in control of yourself. Ebintu ebitubuzaabuza mu nsi ebitujja ku mulamwa gwaffe ng'abantu bingi nnyo nti birina okubeerawo by default kuba the world was designed okutuwa ebitulemesa. Ebintu bithrowinga bwokera ku makya n'ogaa nti njagala kugula mmotoka, ensi yo ekonayivinga mangu okulaba nti nno boosi we agenda kujja akusaleko omusaala, akendeza omusaala, omwana ewaka alwale, ekikujja ku kigendererwa kiri. Kati gwe mu magezi go ng'omuntu kiri gy'oli nga gwe okutandika okugamba nti nno kaakati kino kigenda kunzija ku kiri. Naye how do I devise a plan okulabika nti nno nsigala ku mulamwa. Kyokka ekimaking enjawulo wakati w'omuntu agenda okuwangula n'omuntu agenda okukola ki okulemwa. Like how do you go past ebintu bino byonna ebijja bikola ki ebigenda bikugwamu. Kakati nagadde mbabuulireko emigugu ebiri mu nsi abantu gye tujja nagyo, naye emigugu egyo tusalawo kiki tugenda okwetikka. Omugugu ogusooka gubeeramu ebyobugagga. Nawandiise wano ne ngamba nti omugugu gwe tugamba nti we are looking for success. Ffenna ebintu bye twagala tumanye nti nno tuli successful. Naye nga bwe nabagamba nti kirungi nnyo okwezuula. Success nyinza okuba haji njirabanga success kuba nti nno nina amayumba ga apartments, nina ewaka ewalungi, nvuga emmotoka ennungi, abaana bange nsobola obatwala ku holiday nga that is my success. Omulala oyinza okukeera ku makya nga success yo kubanga olina bufumbo bulungi, omwami waako mawe waka ne musanyuka, abaana ne mubeeranga bulimi. Kati buli omu adefininga success, what you define as success eyinza obutaba success yoli. Kati omu oli nabeeraawo kuba nogwe nasoma ne baga nti Mother Teresa y'omu ku bantu abasinze okubeera successful mu nsi. Naye Mother Teresa yalina ki? Teyali mugagga. Naye kye yayagala okuyamba abantu, advocacy ye awulira nga yakituukiriza. So success ye teyali mu ssente, yali mu kwagala kuyamba bantu na kuba muntu wa mutima mulungi. Kati gwe odefininze otya success yo. Olwaleero ngamba abantu nti tuula wansi ogambe nti nno kiki kye njagala okubeera mu bulamu. Abantu muli eyo, oli e Buwarabu, oli e London, oli naye wakeera ku makya n'olinnya ennyonyi n'ogenda ng'ogenze kukola, but you have never to definingangako kirooto kyo nti njagala kubeera ki. Ogenze kaakati okoze millions 2, okoze millions 5, kamala okwongera n'okugula data simanyi kano kye kaŋŋamba naye kanteekeko okwo neme kuviiramu awo nga mbasumbuwa. Munsonyiwemu katono nnyo bambi, katono nnyo, tukyali ffenna. Sorry. One time munsonyiwa. Saagala credit yanzigweko nga tukyayogera. Nyinza okukyankala nyinaawo ne nyinoona chain of thought yammwe. Okay. Ekyo kimbonyabonyezaamu katono munsonyiwemuuko katono. Kakati wakati w'emigugu gino gye mbagamba gye twetikka, omuntu otandika n'ogamba nti ekisookera ddala neetaaga okuba omulamu. Ekyo ffenna tukyagala, good health. Omuntu weetaaga peace of mind. Omuntu weetaaga ebyobugagga ebisobola okuba nga bitubeezaawo ffe ng'abantu. Kiki oyagala mu bulamu? Kiki ekikumaking okubeera happy? Omwana wo osobola omuwa school fees. Nyinza okuba nga nze byebyo byobugagga byenjagala, nsobola okujjanjaba omwana wange. Omulala ayinza okuba ayagala okugenda mu America, aveeyo agendeko e France. Buli omu alina level of vibration kw'atambulira. Kati kyonna ekikumakinga ky'owulira nti nno gwe muwendo gw'obugagga gw'oyagala, kyekyo kikyoli. Ekirala olina okuba nga buli omu ayagala okubeera nga they are free from fear, balina freedom and balina freedom, balina eddembe lyabwe ng'abantu ate nga tebeeraliikirira. Freedom and free from worries. Nze waliwo omwami eyankubidde ejje essimu, yabaddeko ku live gye nakoze gyo, n'agamba Haji nkukubira essimu tozikwata, ne ngenda ne mmukubira. Simanyi oba osobola okumpaamu wano ka hayi kuba obadde onoonya ne wano ku WhatsApp n'oŋŋamba ogenda kubeerako. Omwami ono yagenze n'ayogera nange, yabadde ayogera nange Omuwarabu n'ajja.
sajja n'ayogera mu background nabadde ku simu naye nentandika okuwulira nga emirembe ginzigweddeko. I don't know oba Abarabu bali just rude oba like oba kyekikula kyabwe neŋŋamba ye kale omwana ono obulamu bwabo beera like kyalimu ekyo. Kati neŋŋamba omwana ono oba mu bulamu bwe mu byalwana okufuna mu bulamu is to get away from fear. Abenga talina worries bw'aba asobola okukola n'avaayo najja wano n'alya ng'asobola afunye ekitono ky'asobola okuba nga yali badde akifuna mu Buwarabu. I think n'oyo naye ajja kubeera ng'akola ki nga ali successful mu ngeri ye ne bw'aba necessary etakoze zikalina kubanga ku ffenna tetusobola kubeera ku mutindo gwe gumu all the time. Naye omuntu atabeedde successful oba atakolera bintu mu budde bwabyo kufuna freedom nga tafunye kutyoko tayagala kuva mu kutyoko agenda kufuna ebintu bino wammanga. Abantu abamu abateerabirira kivaamu kibeera ndwadde kuba n'okweraliikirira kuleeta endwadde. Omuntu okutya nga weeraliikirira kiki ekikutiisa? Kiki ekikweraliikiriza? Kiki ekikontrolinga obulamu bwo? Nze nakeranga ku makya nabagana nengena nenkola nentuuka ku ssaawa 12 ku mulimu nga bwinta bwebaayo bwogenda ssaawa 12 ogenda okunyuka ssaawa ne bwe ziba 12 obeemu ng'obudde bwazibye dda naye ng'oli mu kizimbe munda n'oddayo ewaka ne weebaka okuva ku ssaawa 2 n'ozuukuka ku ssaawa 10 ogenda okuzuukuka ku ssaawa 10 ng'obudde buzibye. That is winter. Kati n'omala wiiki bw'oba ogikoze yonna nga tolabyeko bweru tolabyeko kukasana. Kati there's no freedom. Waliwo ekintu kyali kincontrolling. It was a job and it took a huge chunk of my life. Nti ekyo kyokka gwe bw'oba okeera ano ng'olaba ku budde nga bwaka osobola okugenda n'okyalirako senga oyinza okulowooza nti kyangu naye okutuuka w'olibeera mu mbeera nga n'okubeerako weeks 2 obeereko ewaka weebakwe oba okyalireko abantu bo you need to ask someone permission. Lw'olimanya nti freedom kintu kikulu nnyo era bw'oligifuna lw'olimanya nti nno yali waffe to work for it. Kino kigambe especially abantu abali ebweru bw'ebintu ebyo we bikusukkako ofuna frustration ofuna discouragement ekivaamu omuntu ogetinga envious obeera jealous of others lwasonga mu mutima owulira nti ebintu bitandise okukola ki bitandise okugaana bye bituleetera ebintu ebyo naye obudde mbulaba bugenda budduka tugenda kumaliriza. Okay. Kati mu bulamu okitegedde there's nothing like something for nothing. Buli kimu kyonna omuntu ogenda kukyekolera nga gwe ng'omuntu. Kati otandika otya? Olwaleero bw'oba olina w'oli ng'okutte akatabo ko nkwegayiridde njagala owandiikemu nti nze gundi ne gundi ekirooto kyange njagala nkeere ku makya. Kati gwe siriikiriramu gw'omanyi ky'oyagala njagala nkeere like don't work without a specific goal. Totandika kukola bakusasule millions 15 biki nga tolina kigendererwa. Tandika okukwata obulamu bwo obusalemu segments obusalemu emitendera nti omwaka gwo omwezi guno ngenda kukola kino mu myezi 6 ngenda kukola kino mu mwaka guno ngenda kukola kiri mu myaka 5 kisobole okukola kino mu myaka 10 mbeere kino era nja kubanga ntuula ne bawava munno ne kati bwogenda ng'osala ekyo buno obutonotono bwe butandika okukwata ekyolunaku kye kitandika okukola ekyomwezi ne kikola ekyemyezi 6 omwezi 6 ne kikola omwaka ogumu ne gukola 5 ne gikola 10 and 10 ne gimakinga obulamu. Okay? Kati segment says ogenda ozisengeka naye buli kimu buli lwotandika okubanga relaxinga mu buli kimu otandika okukikola bubimanya ati no kyaffectinga ekiddako. Life is a ladder. Olinya mpola buli lwobuuka weeri muweekanga ng'okoze eki ng'ogudde. Kakati kyentandise okubagamba nti tutandise tutya kati owandiise wansi gwali Buwarabu. Leka kwogera bwogezi nti aji njagala kuzimba nnyumba and what have you. It's an achievement, yes. But bw'onaazimba ennyumba mu nnyumba eyo what next? You see, tulina okutandika okudefininga wagenda ebweru ozaaliddeyo abaana oguze ennyumba mutandise okubeerawo but mu bulamu what do you want to achieve? Kuba
mu bulamu ekintu ekitulumya stress, depression, it is emptiness. It's not knowing what's going to happen tomorrow. It's kubanga obulamu bwaffe bugetinga stagnant ne tubanga tetulina anything exciting. Abamu tuli ewantu nga naye twa overgrowing wodda. Nze nabeera ebweru naye nga stress ennuma obwongo bwange nga ndowooza buli ddakiika ne bucrashinga. It's because when nali ntandise oku overgrowing nga tuuka ku mulimu nendaba omusajja bakulu bali myaka 4-5 bayombera ekikopo gundi alisewa n'ekikopo kye nejjo teyakijja nogamba oh my god bano be bantu be obulamu bwange like is this be bano level y'abantu we bati bengenda okubeeramu all the time. Kati nawe oliawo olwaleero yes wasooka n'ova mu kyalo n'ofunamu excitement bakufunidde visa ogenda Buwarabu. Waskipping ekiddako n'ofuna excitement y'okubaako mu nnyonyi n'otuukawo. Kati otuusewo Mwarabu n'olyako ku mmere ennungi n'otambulako mu bifo ebirungi. Yes fine. Ejjo yakuboggoledde n'olulala yakoze bw'ati. So oluli wali okiteekinga kati obwongo butandise obutakiteekinga otandise okumisinga like what's the plan? What's the plan? Like it just can't, yes, Joy webale nnyo programs. It just can't end there. Tosobola kutuuka wantu wamu obulamu ne bw'oba ofunye millions 8 bw'osigala ne millions 8 for a long time. It becomes boring kuba obulamu bubuzimanyiira. Obulamu obutaliimu growth bumenya buluma. Bumenya buluma kyovolama mu mufumo mutandikanga mwagala n'obo omukwano guba gusebengerera at least mukama abawawa abaana ne bababuzaabuza ne babagattawo wakati n'ofuna omulimu ne ku disrupting abaana ebakula ne bagenda the nature of the law bwe baba bagenze onofuna abazzukulu nti buli step erina okujja n'ogimbracinga n'oba ng'otegeera nti leero ndi wano bw'otategeerera leero kitegeeza n'enkya ogenda kukyonona. Life is growth. Obulamu olina okubanga omuntu olina okubeera progressive. Kati nkugezezaako okugamba nti weetegedde ogambye nti nze Shamimu Namazi nze Florence Nalunkuuma nzaalibwa wano bwenti ne bwenti. Tandika okutunuulira nnyo olabe nga empisa za famire yo gy'ova oba bakadde bo tezikwafakitinga. Ate olina kiteeka mu magezi bo nti nno bakadde bange bye baakolanga biyinza okuba tebiri compatible ne life ey'olwaleero. Nze mama wange yasiibanga mu ggomesi ng'agyesibye akoze eki. Leero abakyala baleera ne gw'ogamba okwesiba ggomesi agisiibemu. Like life ekyuse. Kati ate togenda naawe otandike kuwambala ggomesi za maama wo nga z'osiibamu. Like life changes. Those who can still do it, it's okay. Sikivumiridde. Naye kyengezaako okugamba you have to be able obulamu bw'olina okubukiipinga at par. Naye tosobola kubukiipinga at par nga totegedde. Nsanyuse nnyo okulaba maaga, nsanyuse nnyo. Omwami ogwo mulaba ampereza wano ennyumba ze gwe nabadde njogera naye jjo n'Omuwarabu. Yaŋŋambye Haji nalaba ggwe n'engula ettaka n'enzimba ennyumba n'ennyumba yazimpereza. Nsanyuse nnyo era neeyamye nti ennyumba ezo nze ngendo zikubira plasta. Okubanga nze nfuuse ensonga y'okuba nti nno olina omulimu gwe wakoze nsanyuse nnyo weebale nnyo okubanga oneenyumirizaamu. Kakati ekintu ky'okugamba nti weetegedde owandiise wansi kikyolina okubeera tandika okukigaadinga tandika okutunuulira nti obulamu bwange gyenvudde ebintu bino byaffectinga ntya. Nze mubaamu natuuka ekiseera nga ndaba ne madamu mulimu ekiseera we tubeera compatible ne mubaamu ekiseera w'omulaba nga ayogedde ekintu gwe tosobola kukwatagana nakyo. Naye mu bwongo bwange ntandika okurealizinga nti omuntu ono gye yakulira si gye nakulira. Therefore, nze gye nakulira nina engeri gye kyaffectinga my decision making naye ne kimuwa affectinga. Ojje weegendereze mu abaana abazaalibwa nga muli bawala bwe mugenda ne mufumbirwa. Bwe wayitawo emyaka 10 bwe mutandika okusisinkana. Mumwe oba tugambe mwava waka nga mulimu abatagenda mu church ogenda okulaba omu ku mmwe ng'agenda mu church oba omu ng'agenda mu muzikiti asaala mbanga oyinza okulaba ng'ewaka tekyaliwo. Before you know it ogenda okwekanga nga bbaawa akikola. Kitegeeza mumwetegereze nnyo ffenna abantu betufumbira oba tandika otwaffectinga nti tuwangaala nabo ne tutandika okubaako bye tubakoppako. Ate ne tugattako okodeni bye tuba tujjeeka. Kati nze nkugane nabeera e Bulaaya naye nga sisobola kukwana muzungu. Sobola kubeera naye sobola like nga byendowooza emmere yange piraawo gwenjagala ekyennyanja n'okireeta
njagala okulya ku mulokoni nga ndaba omuzungu ogenda bimugamba nti ng'olabira ddala obulamu bwange tebusobola kubeera compatible at all nga n'emboozi gye tunyumya tesobola kukwatagana at all naye kati okwatagana otya n'omuntu gwe mubanga muwaawukanyeeko gwa gye mwava kitegeeza nti obwongo bwo olina kuyiga kutegeera nze omukyalo olumu nsobola omumuleka ne mmanya nti kino kyayogedde oba kyakoze oba enneeyisa gye yeeyisizaamu kisinziira gwa gye yali nze nnyinza okuba sikkiriziganyiza nakyo enjagala pirawo n'ebikajjo sikkiriziganyiza nakyo lwakuba gye nava wa affectinga kati it is in my wisdom okulabika nga nkikontrolinga mmanye nti it's just me it is not her talina ye mutawaana nze atakkiriziganya oluzungu luganya akagambo tetuli compatible tetubadde compatible mu ekyo ekintu tuganye vibrations zaffe ziganya okukola ki okukwatagana naye sagala kulandaga kuba kati ngenda ku rounding up omuntu bwoba wezudde nkugambye weegaadinge manya ebitandise okwaffectinga obula abantu baagala nnyo nzije wano ntandika okubagamba savinga bwoti kola bwoti and what have you sirina kye ngenda kujja kuno nkikusomese nga tebakisomesezza ku internet ba bloggers bajjuddeko gundi n'akugamba kino gundi n'akugamba kiri bonna abantu babadde boogera ebintu bino nga mulina okubitegeera naye okubitegeera kwaffe kwe kuganya abamu tubitegeera naye tuganya okubiteeka mu njawulo gwebuuza abantu tubadde kuno ndabye olina blogging n'abuulirira abantu mukole kino and what have you ng'obuulira abantu about bugagga and what have you naye nga gwe tuli mugagga but you have all the knowledge I mean kyengezaako okubalaga nze njagala nkole omuzimbo njagala nkole like nkukolere ground work kiki ekitugaana okukola ebintu kuba nsuubira nti bw'ona akitegeera kiki ekibeera kyekicrowding okusalawo kwaffe kiki ekitugaana okubeera nga gundi oyo ye muntu wa bugalubindi asoma busomi asasula bubbiiri wali awo omwana we yamutwala mu kaddeke akali expensive wali omusaala gwonna n'agusasulawo like ki ekireeta omuntu okulowooza bw'atyo ate omulala n'alowooza ekirala lwaki tufuna different results ate nga ffenna tusobola okuba nga tufunye emikisa gyegimu enjawulo eri mu ekyo kibeera mu bwongo bwaffe babutuninga kakati bw'onaamala okumanya okwetegeera ogenda kutandika okumanya nsobodde ntya okulwanyisa kino ekiganye abantu mulekerawo okugamba kati lekerawo okwesiba obwesibi nti njagala kuzimba nnyumba ennyumba bw'onaamala okugizimba what is the life what's the plan what's your life plan like honestly woli ku kyeyo woli abaana woli bakuwa obutuuze wagula ennyumba mu myaka 10 ng'abaana bamaze okugenda what's the next move omuntu abanga tamaze kuyitaayita mu bulamu bwe tamaze kubukolakolamuuko due diligence tamaze kusala tatiikinze pros and cons kino kinaabeera kitya ye muntu buli kaseera obulamu bubeera accidental omwana yagenze ndi wano nebowa omwana yagize bwati ndi wano buli kimu okidependinga ku bantu kuba obadde tokiprograminze ng'obulamu bukyali mu maaso omuntu bw'ona atandika okugenda ng'olina ebintu byo by'olowooza regardless of circumstances njagala owuliriza point eno kigenda kukwata obwongo bwo it will trigger your chain of thoughts ku ngeri gy'ogenda okwachivinga ekintu ekyo otya olwaleero olina millions 8 oba 10 oyagala kuzimba haji nkubaliddemu nkugamba nti sente ezo ziri nnyingi naye obwongo bw'obuteese nti njagala nnyumba kugizimba kati otodde nniya nina okuzimba ennyumba eno ze zino zokka sente ze nninawo bw'obanga obulamu because Nightingale yaliani church yagamba whatever the mind can conceive and believe it can achieve akantu ako nkalaba nnyo mu Think and Grow Rich nti ekintu mu bwongo bw'omuntu ky'olowoozaako n'okituuza wano mu mmeeme yo olina okukifuna
olina okukifuna has got nothing to do ne goal yo, how it has got nothing. Napoleon Hill, thank you very much. Where you are right now, it's got nothing to do with your tomorrow. Kati nkubalidde millions 15 okuzimba ennyumba, nababalidde nti ebisenge 2 diiro kinabiro ne gundi ne fumbiro sobola okazimba ne tukasereka ku millions 15. Naye gwe mu bulamu bwo olina millions 10 naye omaliridde nti nino kikola otudde. How can I achieve this? How can I achieve this? Otandika bwoti. Nina jjajja wange mu kyalo alinayo abazzukulu kojja gundi be yafa n'amulekera. Buli lwe ngenda mu kyalo abaana abo mbawe 2000 ne basanyuka. Kitegeeza 2000 ezo za mugaso nnyo mu bulamu bwabwe. Nti kangende ewa jjajja. Jjajja Moses ono ne gundi bakola ki wano? Tibakola kino bwe bati ne bwe bati. Obasanze tebalina muwadde 10,000. Jjajja lwaki Moses ono tomumpa ne tugendako mu kyalo n'akoleramu nkoka project alinako wano omuvubuka omukubi w'amataffaali. Otegedde 2000 za mugaso nnyo gyali. Moses omulina omumanyi 2000 za mugaso nnyo gyali. Like nkatingezako kugamba how to trigger your chain, omaze okutriggeringa your chain of thoughts. Kati omanyi bw'oba ogenda okukola ekintu, don't try, because trying leaves room for failure. Bw'oba olina ky'ogenda okukola togamba nti kangezeeko, gamba nti ngenda kikola. Buli lwogamba nti ngenda kugezaako oba oleseewo omwagaanya ogw'okulemwa. Kati kyembate nti buli ky'ogenda okwachivinga mu nsi nsoose I've burnt bridges behind me. Maze okwokya wetese mu situation point of no return. I have to get this. Nino chifuna, and it's only me who can stop myself. Omulala yenna circumstances zonna tezinkwatako. Kati triggering obwongo obuteke gwewewe mweddakiika 10 in your life oganti ngenda kulowooza. Nze abantu munkubira wano ku ssaawa 5 mukaaga nga nkyali mbuliri. Naye jjo nonkubira nga nabadde mu field. Newamu time like I have to think. Nino okozesa obwongo bwange kati kino kiganye. Kati nkugambe waliwo client wange ankubira ali eyo bwebuku yabaga olina okukuba plaster waffe. Olina okukola bwe ntudde wano n'endowooza tiimu eri Kampala batuganye okusala bate like how do I think nina kola like I have sigena kigamba engineer sobola kikola ki nina okweteka mu situation like how do I achieve this ng'omuntu. Kakati ogenzo oyogedde ne jjajja omugambe Moses ono mumpe mu weeks 2 oba mwezi gumu. Moses senka tugenze e Kampala transport ngenda mukuwa onkubira amataffaali buli taffaali ngenda ddi kusasulanga nusu 10. Moses bw'oba okubira amataffaali omutwalo gumu ogenda kufuna emitwalo 10. Osobola oddikubira mu bbanga bweti ye kuno tolinaako muganda wo mutolinaako mukwano gwo akuba amataffaali kuba mukyala abantu we bato tebabula. Kati otandise okusoosinga kitegeeza kati wategedde dda oli kumulamwa ogambye nti kati kino ngenda kyachivinga. This is me, I have to achieve. Nina millions 10 kyenjagala okwachivinga kya millions 15. Mu bantu abo bonna bw'oba obakonvinsinga, trust me mulimu agenda okukkiriza kuba buli omu abeera naive. Ate mu lugendo lw'okugaggawala it is exploitation of others. Nze nabeeranga e Bulaaya abantu nga babosi bange bakolera millions babawazi bonuses and what have you. Ne tuddamu ba supervisor ne mubeeramu ba building management ne badda mu 13 kati naffe ne tutuuka abali mu 12 nga tulina we tuli. Kati ate nga ffe ba lowest, love the lowest fa abasembayo wansi. Ne buli lwe nalinnyange ennyonyi n'enzija e Uganda ate nga nzija ne millions 5 mmeka bwe mpita yingini ate nga nze mba boss. Kati mukubeera boss nga mbeera boss wa yingini ate naye bw'ayita senior fundi oba agenda okumulabirira site yabeera naye boss. Noyo agenda okulabirira site ate nga adda ku fundi senior fundi nga naye yabeera boss. Ne senior fundi nga ate abeera boss ku porter. Do you see the chain? Kati it means buli omu yenna akozesa mulala.
buli omu yenna akozesa mulala okufuna kyayagala naye making sure nti mu process eno you don't cheat others. Buli omu muweche omugabo gwe gwasaanidde mu bulamu. Gwogenda okuwa emitwalo 10 oyinza ogiraba ng'emitono naye nga minene nnyo mu bulamu bwe kirina gye kijja okukyusa ajja kuddayo mu kyalo agula akagaali. Mubuulire ebirungi ebikirimu akyagale okimuwenga musanyufu. 10 egyo nga mitono naye ng'agenda kuddayo ng'akoze eki ng'asanyuse naye ku kagaali alina bajja ate okutandika okuwaako bakimireko amazzi. Like that is how life should be moving. Kati muleete akuba amatafaali Haji ge nakubalidde nga gagenda kubeera ga millions 2 oyinza okwekanga ng'ogamaliddemu emu 8. Aha, leverage. Yes. Onaalya n'onaalya obalansinga ship. Kakati ogenda okulaba ng'oli bw'oba olina ky'omuwaddeko n'obaako ky'omuwadde olina ky'ofunye naye ng'asigadde ng'ali happy. Kati emitwalo gino 8 gigenda kukuyamba ate kukuggala. Oba emitwalo 8 ekyo gitereke. Bw'omala okugitereka nze mpita ku Kaleerwe. Mbabulye buli ky'oggulawo obwongo bw'okulaba obwongo bwo bujja kiraba. Nze nagende bukuyanga tunoonya we tugula embaawo bulijjo nga tuyitawo bwe natwala omusajja omuseresi ne mugana naye embaawo tuzijja nanga wali we basalira embaawo the first time yali akatuuka eddakiika 2 bwe twali tuyitawo butolo ensonga nti ye wambaawo we twayita we basalira embaawo we munagenda ku page yange eno bakalwa property services mujja kalaba bwe kali emabega ku video nga tuli we basalira embaawo olw'ensonga nti obwongo bwe yamanyi mbaawo fe twayitangawo nga tetulaba naye yali yalabye edda. Nagamba embaawo ziizino netuga bulijjo tuyitawo wano it means nti obwongo bwaffe tebuli kulaba ekyo. Nze bwe mba nvuga emmotoka ndaba bizimbe birungi. Omuntu atunda engoye bw'aba avuga alaba boutique. Omuntu gwe olwaleero bw'obanga oli akugamba nti nno ogula emmotoka Spacio n'agikunnyonnyola wano n'agikwagaza ebirungi nga togimanyi oyinza okuba n'emmotoka kyeyo sigitegeera. The day you buy a Spacio and put it on the road ogenda okulaba Spacio buli ekuyitako nga Spacio wayitawo emmotoka emu 2 n'olaba Spacio oludda n'olaba Spacio n'ogamba banne emmotoka zino bulijjo siziraba. Why? Lwa nsonga nti obwongo bwo tobuggulangawo kuba nti olaba Spacio. Tebumanyi mmotoka eyo naye bw'oggulawo bw'oti buli wamu ng'otandika okugiraba. Okay? Do you see how funny the mind is? Kakati komawo ogambe naye Haji yambalidde amabaati. Yes, law of attraction. Thank you. Muli mu kirasi nabadde wa kumaliriza dakiika 12 emabega nnyongeddemu katono ngenda kumaliriza. Law of attraction. Kati ofisi z'emitwalo 8 jangu nkubalidde amabaati mutwalo million 1.10 n'ekitundu. Ogambe naye gundi bwasereka ennyumba ye amabaati bagateekawa. Amabaati ago okimanyi kati mu olwaleero njagala mugende ku roundabout ye gundi yawa ye Segirinya yali dobozi lya wali ekyebando. Yes, ekyebando awo ku roundabout. Bw'oba gisemu bw'oti tunula on the left side waliwo omusajja atunda bikirundu agenda n'abigula ku site nga tumaze okuzimba n'abijjako n'abiteekaawo. N'agula embaawo enkadde ezo ze tujjako. Gwe oserukuludde ennyumba ogijjeeko ebibaati abiteekaawo. Kakati olubaawo lwa kirundu lwa 65 oba 7 ya alutunda 10,3. Omuti ogwa kalitunsi gwa 28 ya gutunda nusu 10. Kakati ebbaati dino eryaffe erikwata egundi amachi ensenene eryeru lya mitwalo 3 n'ekitundu. Kera ku makya ogende woyo omwami agenda diguza omutwalo 1.8 oba 1.5 agoononesemuko naye nga tegaliimu bituli. Agabeeramu ebituli osobola okukozesaako kapati wekiba kiri kuba ogamu baakola ku fensinga abagagga nga bazimba ebizimbe byabwe. Genda ogula ebibaati ebyo. Amabaati ago gabeera mapya agamu gabeeramu just butuli butono. Asobola okulonderamu kirundu genda olondemu oyo. Genda olondemu emiti gya kalitunsi bw'aba gundi aseresa buliti. Genda awo ogula amabaati ago ogatwale eka.
ojja kwetaaga amabaati nga 30 agagenda okusereka ennyumba yo. Toseresa kirundu ne buliti kale zibeeramu gigule ku mutwalo gumu kitundu. Wafisize emitwalo 8 somewhere. Emitwalo gino 8 gikwate gitwale ku roundabout awo n'akamotoka ka erufu nga kagenda kubitikka. Bamaze okubalya byo biti bye weetaaga. Ogenda kuvaawo 8 kye wa savings wali nga kiguze bimatiriyo byonna by'oyagala ebigenda okusereka akayumbako ak'ebisenge ebibiri oba ebisatu. I don't know whether you copy lwansonga nti weeteze mu position of no return, like I have to work out how I'm going to achieve this. Circumstances don't matter. Kubanga circumstances gwazi creatinga. Gwa creatinga, so you can be in control of your life if you choose so. If you choose so. Nze natulanga ku mulimu ne nekuba ebifaananyi byange buli lwe nawandiikanga ekintu kyonna ekiri life changing ne mpandiika. Waliwo lwe nali ngenda okusalawo amayumba ge nali ngenda okuzimba. Ekifaananyi ngenda ki downloading after here. Ne nkuba plan yange nali nteese nawo fruits zange n'amazzi. Nenga one day I have to look at this picture nga nkijjukira nti kyanyamba okukola decision. This was the moment I made that decision. Naye kyenjagala mumanye decision bw'oba ogimaking oba mulalu. Olaba omuntu bw'ogenda n'otuula mu mmotoka n'otandika okuyimba ng'oli wekka ngo oba n'obeera mu ndabirwamu eyo n'okola by'okoze bw'oti. Oba wali oyingiddeko muri futi n'oyimbayimbamu kawana gira n'okola bw'oti. So it means when the world is closed off, you are yourself. Ekyo kyenjogedde buli omu yali akikoze. You are your own self. So don't expose yourself ku bantu kuba basobola okujja mu kikyoyagala. Kati bw'otandika okusalawo nti kino kyenjagala kino kyengenda okukola n'otandika okukiremerako kiwandiike wansi kikkiririzemu. Omulala bw'anakikkiririzaamu ajja kulowooza nti nno kya bulimba. Nze natuula nalina akatabo kange keerabiddeyo ngenda kubala ebifaananyi byange nga nkyali ku mulimu ng'ebitabo bino ntambula nabyo nga mpandiikira ddala ebintu byange byenjagala. Ekifaananyi ngenda kidownload nga mu birabe bino nga ndi nabyo ku mulimu nga mpandiikamu my goals nga naye sisobola kibuulira muntu kuba omuntu gwe nkibuli ayinza okulowooza nti ndi mulalu. Naye that is affirmation nti obwongo otandika okubukkirizisa bw'otandika obuwenya ekirowoozo what you feel obwongo kye bufiidingako butandika okugenda nga bukikkiriza. Kati olwaleero waliwo abadde wano nga talowooza kuzimba talinaamu kintu, you never know kikyogenda okufiidingako obwongo bwo bukitwale. Nempandiika ebintu bino erinnya lyange nenditeekako netandika okuteekawo goozi zange kikyenjagala okwakivinga mu bulamu naye nga mbiwandiika naye sibiraga muntu nti kino bwe kiti. Naye omuntu atategeera kikyolowooza bw'abigwako ayinza okugamba nti nno ani ono Makenzi. Omuntu ono amanyi ayogera ku Makenzi kuba we nali amanyi. Nentuulanga nemba nga nsobola okubanga ebintu ebyo nkakasa obwongo bwange butandika obibiriivinga. Bwe nannyinnyingira omwaka ogwasembayo natuula wansi nenkola self affirmation kambalageko ko ka video ke neekolera nga ntudde ku mulimu like omuntu omanyi nti ekintu tokigwako bugwi ng'otuula wansi n'oyogera gwe ng'omuntu. Ka video kano okalaba nali ku mulimu nga nkola zine essaawa zaali ziwera 6 nga tuyingira mwaka ne ngamba omwaka guno gwe mwaka gwensazeewo gwe ngenda okukola kino naye nga ndikodinga video zino nenzeetunuzaamu nenjogera nengamba Yasiini olina okukola kino. Bino byokola byonna ne bwogenda n'obizimba e Kampala bw'ofa bajja kuddizaayo wano ng'obadde mu firiigi ennaku 3 and it will be the end of it. So byonna wona abizimba n'ogenda n'obiteekayo obuteesi n'otabyeyagaliramu it will be your loss. Wengo omuntu nina muganda wange Badiru abamanyi e London Badiru yakola Badiru ng'akoma 1 weeks 2 na Badiru covid okumukwata yadduse na wano Kampala alina okuddayo okukola emmotoka ye we yagiteese. Badiru we yatuuse covid n'amukwata n'afa. Sente ze nazireka and the world has moved on.
kati buli omu gw'olina okweteeka mu ngeri ey'okwesevinga wowe ogendera okufunira essanyu naye tosobola bitegeera nga tonnaba kumala kwezuula. Kati essaawa zaawera 6 ne ŋŋamba omwaka guno ŋŋenda nkimaliridde naye nga njogera ne nga nina okutunulira vidiyo eno manye nti nno nakyakivinga one day. Wulira nali ku mulimu era bwondaba wano nyambadde essuuti yange eya security. Ekide abali nali mu Central London ekide mugita ani ono Beni ani ekide ekikuba bwe kikubanga ziweze 7. 2019 is here. That's my year. That's my year. Sober. Sober. Ebiriro liro mubiwulira nga bikuba eri emabega olwo tuyingidde New Year's. Ka kompyuta kange kwe kali okolo ebigundi ebiriro liro eri bye bakuba ebya BBC byalinga bikuba. Naye mu moment eyo nali mmaze okusalawo kuba mwalaba ebizimbe nga mbizimba mu 2010 ebizimbe bye navaayo nabyo. Naye by then nali mmaze okukola programu yange ngenda nti China and what have you nga ngambe guno gwe mwaka ngenda era omwaka gwawera bayo ngamba it's over, I'm going home regardless, it's over. Naye ayogera Makenzi olina okubanga gwe Kasimu ngenda kunoonyerezako ku gundi eno. Kasimu munna Uganda. Kasimu bw'oba yegwe yogera nti Kasimu unali kwetaaze kuno. Kasimu yansanga nga nkola ku Makenzi. Kasimu nze nayogera naawe n'ozimba ennyumba gye wazimba n'ogimpeereza nakooko. In fact yajjanga azze kukola mulimu mulala ne musabira omulimu mu kampani gye nali nkola. Si yegwe ne musabira omulimu wawe yali akola. Kasimu wuuno wano ekifaananyi kye sigenda kiraga. Kasimu n'azimba ennyumba yiino wano yagimpeereza. Kasimu n'azimba ennyumba ye yiino. Olaba kampani yaffe gye twali tukolamu. Kasimu n'aŋŋamba nti Haji nakusanga ne mufuni omulimu mu kampani ya mugundi ya mu kampani mwe nali nkola. Kasimu maybe nja mu inviting akoko naye wano alabe koko like actually sikwe gusoso kubanga ngamba abantu okwekolerera. Kasimu yazimba ennyumba tosobola jimu okuba muvubuka muto ate oba Kasimu sijjukira oba yali yazze kola cleaning and what have you ne muyingiza mu kampani gye nali nkoleramu. Naye okwetegeera n'obanga wamaze okwetegeera ojja kwefindinga otandika okukola ebigenda okuyamba mu bulamu. Topiki yaffe gye tugenda okuddako egenda okubeerawo Sunday egenda okuddako tugiyite okuluka olukwe. Wali olabye olinga alina kyakoze ne bagamba gundi yasse omuntu, gundi yakoze bw'ati, kitegeeza the planning kiba tekyatuuse. Bino bye mulaba abaakubye abantu amasasa and what have you tebaagenze nti no baakedde bukedde, they planned. Ne bagenda ne batuula ne bakola kindi n'agamba ngenda kukola ekintu ekifaanana bw'eki. They planned to execute a mission. Omuntu otuula Monsonyiwa example nyinza okuba teri positive bulungi kuba abo bakiplaninze mu mubi kintu kikyamu. Naye omuntu opulaninga noga ngenda kukola kino omuntu njagala nze kyenjagala okubayigiriza is how to jump the paddles. Ebitibe bye obo n'obuwonvu mububuuka butya kuba nabagaye mu nsi yense tugamba tekisoboka gwe kati ogigamba nti kisoboka. Kati topiki yaffe eddako nga tumaze okwetegeera tuula wansi omanye biki ebikulema. Topiki yaffe eddako tugenda kuluka lukwe how to plan. Olukwe tulutuuse tutya tokkiriza muntu kunyiiza. Gwe bw'oba olina omuwarabu nga jjaawo n'akukola kino n'akubugula ogenda kunyiiga paka ddi. Just tuusa butuusa okole bukozi magezi nti mutegedde ntya.
gwekera ku macho manye nti omusajja ono Abdulkarim ambogolera buli lunaku bwe kiba kikwetaagisa kudda mu kisenge ekyo genda okwate Kurani yo giwanike ogambe nti ya Allah nzikiriza Abdulkarim mulalu ajja wano n'ansumbuwa n'ambogolera era neewaddeyo okumutegeera olwaleero byonna byananyiza tebigenda kunzijanga mu mbeera ngenda kuba ye mukamaawo tolina bwogenda kikyusa. That is where you are at the moment. Protect your mind. Emirembe gyo gikuume ebintu buli kintu ekitono we kikusumbuwa kikujja ku binene. Kikujja ku binene tandika okwetereza gwe ng'omuntu bana negative vibration nze ne omukwano mubi nguvaako mangu omukwano ogugeyageya abantu nguvaako mangu kuba binyinoonera endowooza yange like abantu munkubira wana amasimu buli kaseera mba ngenda kudiringa ne gunde like how can I deal with that when I'm negatively wired? Liberate yourself, liberate your mind. Mwetereze kati program eno twabadde nayiseewo dda nnyo ate saagala ewanvuwe twabadde bakutuula nga ngenda kutuula kutandika kubala nammwe tusobola kutya okuzimba ennyumba ey'ebisenge ebisatu tuteekeko bana ebisenge ebiri tuteekeko akadiiro ekinaabiro n'effumbiro. Kakati omuntu ayagala ennyumba ey'ekisenge ekimu gwe wennyini osalako obusaze mbayigiriza engeri y'okubisalako kuba abantu abasinga ku mmwe mubadde mu mbuuza agi kino tukikola tutya abamu bambi temuli realistic naye obudde bugenze saagala kiwanvuwe kusinga wano naye homework namukoze dda naye emboozi tebankadde aginyumya yagikaddiya mmanyi mukyali wamu nange tukyatambula ffenna mubiwandiike wansi think and grow rich. Yes nkasomye mbadde nako ebbanga lyonna omanyi nga abantu bamugamba nti omuntu haji yayogedde leero n'enkya ate n'oli ayogera ndi what have you. Byenjogera byenkugamba sigamba nti tobiwulira oba tobiwulirangako. Enjawulo eri wakati mu kuddiŋŋana positive message. You don't necessarily find something new in the message. You find something new in yourself. Okugenda ng'owuliriza ebigambo bino ebizimba ebiyamba self-help, life coach, tekitegeeza nti nina ebigambo ebipya bye ŋŋenda okubuulira. Kitegeeza nti nnyinza okujja olunaku olwo n'enkubulya story n'enkubulya kino kyaliwo bwe kiti ne kikuyamba information eyo okugitegeera n'ogikozesa. Rich dad poor dad kandi walako wali nalibadde nkakulaga okitegeera kyengezaako kugamba. Just a moment uninde koko katono. Ngenda kuzingako right now. Ngenda kuzingako. Munansonyiwa kamba weko ebitabo ebitonotono omuntu byalina ebisigadde ya kati akasooka the power of positive thinking okulowooza obulungi. The power of your subconscious mind. Nina think and grow rich. Nina how to stop worrying and stop living. Kano Kadeo Carnegie. Okulekera okweraliikirira. How to win friends and influence people. Olina okumanya engeri gye boogera n'abantu. Emotional intelligence. Tulina how to develop self-confidence, influence people by public speaking. Nina how to do things right. Nina the rich daddy's conspiracy of the rich. Bulia nzijuza, but I've taken time actually. Bienjogera, I've taken time to read. It may not be formal education. Naye self-help. Omuntu byotandika okutuuza mu bwongo obwo byebikola kikyoli byebikola obwongo obwo. There's nothing to it. Obwongo kyotandika obuteekamu kyebuba. Kakati ngenda kubaddukako munsonyiwe ennyumba ezo tugenda zibala next week kiwanvu yenyo ngenda kubeera ati pa kati tugenda kuba tuluka olukwe mu kuluka olukwe mwe tugenda okola ki okubanga tuplaninga ekintu kyaffe kino. Naye nkwegayiridde abaddala baka video kano nga tonnaba kugenda ku page yange genda following Bakaluba Property Services oba gigambeko n'omuntu omulala. Omanyi bwe mbanga nsomesa nga ndaba abantu bensomesa bawerako ngate mpulira nina n'abantu bensobola okusevinga ko kimpa amaanyi ng'omuntu n'omanya nti ddala olina omuntu gw'osobola okuba naye
n'omuyamba kuba kati muliko nga 250 n'okusoma manyi mulimu ababiri abasatu bengenda okuyamba bagenda okitwalira ddala mu maaso abatagenda kukyusa kirowoozo naye ng'essaala zange ziri nti nno mwenna temukyusa kirowoozo nsigaze nammwe mbenga nfuuka ensonga ey'okuba nti n'obulamu bwammwe bwakyuka oba bwatereera peegi yange mugigobere mugifollowinge ka vidiyo kange mukasharinge n'abalina bizinesi bakaluba property services nkyaliyo nkyazimba nzimbira abantu ab'ebweru ddala manyi nti no mwetegeka mujja kutandika okuba nga mulina ebintu eby'amakulu eby'okwezimba leero ne bw'oba tokyetaaga ekiri e Uganda kijja kukulaakulana with the time oli kitunda kale n'okijjamu ssente zitegerekeka mu dda kubanga property e Kampala za appreciating properties around the world mbeyanziza richest man in Babylon nakasoma mukama wange era nkalina wano lwakuba sobola kuvangawo nga ngenda ali ako nkalina mukama wange bonna obwo obutabo ndoza nkulaga vibration yange ebintu byensoma sisoma sibeera ku ntiawo sijjano kunyumya anikati kalakata sigenda kunyumya blogger guni sigenda kunyumya guni like nze I'm just here for self-help how do we help ourselves obuntu bulamu empisa ez'obuntu byonna ebyo ebintu tulina okubiyiga along the way bannange bakadde baffe baatubuulirira bamu muffe baatukuza but people change the world lost humanity alina atayagala kuyamba atalina omwavu alina entondo like to find balance in life is the battle okay neyanziza nnyo okubanga munneeyunzeeko olwaleero next week is going to be Sunday saawa 8 gwennyini tugenda kubeerawo the same time and I promise tugenda kubeera on fire kuba kye tugenda okuddako tugenda kukiyita ku lukalukwe olukwe bino byonna kati emizinzi gyonna egitusumbuwa okubanga tetutuuka ku kye twagala tugitegedde kati olukwe lwaffe Joy Kurani njirina wansi ninawo provision y'omuzikiti nina wensaalira Kurani weziri sizigatta na bino naye neyanziza nnyo mubeere bulungi asharinga oba ayita abalala okuneeyungako mweyanziza nnyo mwebale nnyo kuneeyungako mwebale nnyo kunjagala next week I promise I'm going to come with the best content jamusobola okulaba to see that I mentor you okulaba nga nkyusa ebirowoozo byammwe tubeko kye twekulaakulanya to liberate ourselves to having a ku bulamu bwaffe nga tetunnafa we were not born to suffer if life is an apple you are entitled to take your bite be happy mwebale nnyo mubeere bulungi